Olugudo ono olukirira ku kigwa ky'abajulizi lutera kuggalwa mu mwezi gw'omukaaga nga eggwanga likuza olunaku lw'abajulizi oba mu mataazide. Kyokka olwaleero mu ngeri ey'enjawulo olugudo ono luzembuta okuggalibwa okusobozesa bannayuganda okutuuka ku kiggwa ky'abajulizi eky'abakatuliki okuba Edisa evannyuma kw'abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala, Dr. Cyprian Kitolwanga. Ku nkya ya leero, poliisi y'ebidduka ekedde kugumba ku luguudo luno okutuuka ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo. Bano ekibalese kwe kulaba nti abagoba b'ebidduka tebakozesa luguudo luno okusaabalirako nga bwe gubadde bulijjo. Oluguudo luggaddwa okuva ekyaliwa Jjala okutuuka ku Nsawo Road okumpi n'ekiggwa ky'abajulizi eky'abakristaayo. Ku njuyi zombi akalippagano k'ebidduka kakutte ng'abantu bagezaako okufuna we bayita. Emmotoka zokka ezikkiriziddwa okukozesa oluguudo luno okutuuka ku kiggwa ky'abajulizi eky'abakatuliki zeezo ezikola emirimu nga ambyulensi, emmotoka ezirimu bannaddiini ssaako n'abakungu okuva mu gavumenti. Wadde nga boodabooda zikkiriziddwa okuyita ku luguudo luno, abamu ku bakungu bazibo basazeewo okutambuzaawo ebigere. Abamu ku bagoba b'ebidduka be twogeddeko nabo balaze obutali bumativu n'embeera eno. Bisanze bulungi bannange. Entambula efuuse, amakubo gakyuse, ebintu kuddaladala, makubo gose malungi. Ndowooza olaba n'abaserikale gye batukola kati. Kati abantu be naleese bwe bavaayo ng'abamu bakooye, naleese abantu bakadde. Abamu bakooye banoonya emmotoka ye bawummule, bagisanga wa? Mbadde sinagifuna bubi nnyo naye lwakubanga waliwo bwe mbasaba ngenda wali ensasa naye mbadde njagala banzikirize mpitire wali naye bakyanemeseza. Joyce Nakato, NTV, Akawungezi.